bingi bigenda maaso mu nsi yaffe Uganda wabula nga kyolina okumanya bino byonna ebuli ekiba n'entandikwa ebiseera ebisinga kiba n'enkomerero Abaganda bwe batyo bwe bagera kaakati olunaku olwaleero omusajja ono yali amanyiddwa nga Sobbi ampuliriza ebigambo byongedde okubeera nga bizuuka gwe sirika ngenda kubeera nga nkubuulira ogenda kakasa abantu nti boolowooza nti be bakuuma ddembe ate be bantu bennyini abavirako omusajja ono okufa ate nga be baamukozesanga ebigambo bitiisa kyokka nga ne musajja Mathias Mpuuga Honorable Betty Nambooze amaze n'asumulula ebyama ku musajja ono obubbi obukenuzi obulabbayi bwafumbekedde kati ye Jose Chameleone birungi si birungi mwenna mujjukira omusajja amanyiddwa nga Kalamagi gwe yattira mu maka ge omusajja ono ng'akoleeza mukoleeze omuliro yayokya mwoke kaakati nno ebigambo bimaze okubeera nga bivaayo byonna bimaze okubeera nga bifuluma ebikwata ku musajja ono Jose Chameleone yandiyingira ekkomera oba oliawo ng'oluyita lwa kusaaga nga tanaba na kubeera ng'ava ku kitanda kyokka ate mu ngeri y'emu omusajja ampuliriza amaze n'ayasa ebyama ebirala ebituufu ddala bigenda okubeera nga nkubulirako olunaku olwaleero kugambye nti amawulire mangi g'ogenda okubeera nga olaba olunaku olwaleero gano n'amalala mangi nze nga leese ku AKTV Media Uganda ze AK Master gwe kwata videos okojimpere ekigalo kaakati nze nkusumululire ebigambo olewe byogoma kaakati ate mu mbeera y'emu mpya nkusaba subscribinga ku mukutu gwaffe gwa AKTV Media gwe mukutu ogw'enkyukakyuka gwokka okoonekadde wakagottekayo ng'ono olwajja kubeera nga takusuba kaakati omulongo wase omuluutansozi naddamu ne mukwanjulira ng'enkola yaffe bweri nti amala ebizibu ebya buli kkala ebibamba ebya buli kkala bw'obanga oli eyo ng'embeera ekuzitoyeeko oba oli Uganda oba bweru wa Uganda ennamba yo gye nkuteerawo togyerabiranga gikubeko ebisigadde bimulekere kaakati ye Mukama yafaayo kaakati nno ntandise bwe nti kansoka mutwaleko mu mboozi ya Sobbi ono yali alina emboozi yayogeranga ziyanyumyanga nga tanaba kubeera nga tafa era nga tanaba kubeera nga tannattibwa omusajja ono yayogeranga nga teyeri antama ng'akakasa nti ffe tuli babbi ababba ne poliisi ababba n'ebitongole ebikuuma ddembe abatta okutugumbula bannayuganda era omusajja ono nga tewali amukwata ku mukono yadde omukubako kansoke nkujjukiza emabega katono nnyo ku bigambo bye yayogeranga ate enkomewo nsumulule olwo luwogombe mpya nakedi ne mbala omuntu wange wa Forex Bureau ava wano agenda wali ne musinkana ate nze ndi mulala siri wakusika tuli musazi wa nsawo sibimanyi era sizisalanga zino engalo gobola zisobola okusala ngalo nzikwatako nkakanyevu ziringa byuma sisalangako naku nsawo bukyamba era sibimanyi nti basala ensawo naye kyemmanyi nti gwe osobola okuva mu banka wali nentambula naawe nenkukuba nentwala ensawo namba nesagala byakunkubira nduulu ebyo byokudduka kati sibimanyi nnyo toli kuleva edduka era abamanyi background zange nze siri muddusa e Kampala bayinzikulu bo balala ate bwe bakubira enduulu todduka otambula butambuzi tosobola nakunkubira enduulu ki obye omuntu omulese wansi mugandawo muntuuze munnange munnayuganda munnange wagambye omukubidde ki omukubye n'omubbako ensawo ondabye nkulabye yiyo girina erimu kiyo gwewazzeko e Kampala buli wali e Kampala buli muntu my friend you mean your business buli muntu alina kubeera ku mulimu Kampala erimu security gwegamba wa security otambula otuuke kuwa security omugamba musajja oli akkiri omulengero oli akubye omuntu yes kubanga bwonjogerako nemmanya nti gwe olweggulo gwe gwenzirira ate gwe ngenda kuwa punishment just yakutunulira bitakwatako kubanga kati gwengidde mulimu ogutali gugwo nyingiri omulimu gwa poliisi yesebo ekyo kikoze enfunda eziwera byabaawo nnyo byabeerayo ddala neera mwalingamu abalyamu sikitegedde kyogamba mwabangamu abalyamu bagaaka kati wano muveewoko nkolerewo muddewo badda banoonya ngose kiba kiti ekyo nogamba nsoke mundeke waliwo akatambula naye kayitaawo ne kakati kafe katusooke tuveewoko katono twetololemu ojangu onyole ensingo yoli yes twala ssente ejja kumala otutemere
abo nabo nga bakola omulimu gwe gumu ng'ogwo ba just babeera ku bya tebali bo ba security byo binali njogerako emabegaawo kati ng'ogenda musika police n'omusanga afanda alina okukuuma kasimu era nkamukubira kubambuye ne mugaawo waayi ekifo bwekiti waliwo akatambula naye oba banakiboobera nti bwe bati ne bwe bati naye tebajja kubaawo bagambe baveewo yes oyitewoko mu budde bwe buti naawe n'oyitawo nga tewali musirikale nga tewali musirikale era nenkolerawo okuyita kukola ate kuba kuti kubba kuba kukola okubba oyo n'amenya ennyumba gwe tomenya mayumba nze tekisoboka nze njagala ssente olina ensawo eyiyo ogenda mu banka njagala nnyo ebintu by'oku banka ebyo tewali nnyumba ebaamu ssente nnyingi ssente ziba mu banka haya kakati yessaawa mukwano gwange mpuliriza nkugambye nti ze ek master emabega w'omuzindaalo namaze dde okubeera nga ntereera bubya kakati sumulule ebigambo obitegeere akavidiyo kaffe akawedde nakkoledde bwino naye nkulaga pasita omukambwe pasita ono eyavuddeyo n'aleeta lisiti y'abapasita abakolera mwami Museveni era nga ku bapasita bano tekubaddeeko pasita mutono yadde n'omu babadde bapasita banene beerere omusajja ono byatuwadde ng'ono akakasa nti abasajja abo bonna bakolera mwami Museveni era bano bwe bavadde okubeera nga basaavinga Katonda oba okubeera nga baweereza Katonda kakati ne basalawo okubeera nga baweereza muntu omu mwami Museveni ye Katonda waabwe ye Alpha waabwe era ye Omega waabwe kakati omusajja ono pasita laba ate ebyama ebirala bwe bizuuse ku musajja ono bannange ebigambo binene ddala byogenda okubeera nga weewulirirako era olabe omusajja ono kigambibwa mbu naye ebigambo bino byayogera si bibye omusajja ono mbu mutume butume kakati nno ono ye musajja mbu ate kakati azzeewo obupya okubeera nga asaanikira n'okubikka bali bonna be tubadde tubamanyi bapasita Kayuwa bapasita Serwadda babujingo kakati bonna nga bwe yaboogedde bakakande kakati bwina amaze okubeera nga avaayo omusajja aleese ekitalo n'asumulula bwino n'aga nti omusajja ono gwe mulaba wadde ayogera bw'ati nti Museveni yajja kutta n'okuzikiriza era Museveni akolera sitaani era Museveni alina okugiba mu ntebe ya Uganda olwo omupulezidenti omutuufu agituulemu ebigambo bino byonna omusajja agambye mbu eno si kuriputi wangi eno si kuriputi ewedde emirimu mbu omusajja ono akolera mwami Museveni era nga undercover mbu wa mwami Museveni era amawulire omusajja ayongere n'ategeeza n'aga nti mulekeraawo okwesiga abantu nga bano olw'okuba nga abasajja bali tumaze okubakuba ne tubateeka ku ttaka otyo bakakande bakayanja babujingo baserwadda bakiweweesi bonna batta omugerwa tumaze okubeera nga twasaanyawo ebigendererwa byabwe byonna jjukira nakutegeeza nti bapasita bano bonna buli tubeera nga tuyingira akalulu bafuna omudidi gw'ensimbi omuyitirivu ennyo okubeera nga bakuuta akadingidi eri endiga zaabwe baziragire olwo zironde mwami Museveni era zibeere nga gwe zekkiririzaamu yekka zireme kubeera nga zimagaamaga okumanya nti waliyo n'omuntu omulala asobola okukulembera eggwanga Uganda kyova olaba nga abasumba bangi nnyo bavaayo ne bagamba nti mwami Museveni tumwebaza yatuwa eddembe ly'okusaba nga balinga abagamba nti mwami Museveni nga tannajja tewaaliwo okusaba mu ggwanga Uganda nti okusaba kwali kwayimirizibwa kakati nno omusajja ono kigambibwa mbu y'omu ku bapasita abapya abazze abavubuka abapya mbu mwami Museveni batadde ku mwanjo oba bafulontinze okubeera nga bamukubira emmundu kakati olwo maaso eyo essaawa zino basooka ne beefuula abatali ku sayidi ye kasaba mala okufuna following nga nnene olwo batandika okubeera nga banyigamu obuwaayiro obwa mwami Museveni bw'aba abatumye olwo bakyuse bannayuganda endowooza yaabwe ekyuke edde ku mwami Museveni kati sooka oli ebigambo bino ampuliriza n'agamba nti ebigambo mbijja mu kamwa k'abantu direct ne mbikuleetera n'obyerabirako ng'ate bw'obiwulira. Njagala owulirize vidiyo eno bulungi tugenze mu deep politics. Biseera bya covid nti wabalabanga basiyaga bantu kati ndeka njogera amazima gano nga maleyo okiwulira obudde bwakuwamba Museveni bw'avaawo kyekizibu ky'eggwanga okiwulira olaba ono byayogera avumiridde abantu bonna be mumanyi lwaki nti Museveni takyasobola bali bakozesa tebakyavaako hadithi tumaze olabula ensi nti abantu abo bonna bakyamu kati Museveni aleeta abatayinako era boogera ebigambo byaffe naye biyina
message gye bitambuza ojja kwekanga nga bonna bali mu kuwamba Museveni. Fe ekizibu kyaffe si Museveni yekka. Ekizibu kyaffe kutereeza ggwanga lyaffe Uganda. Okitegedde? Uganda tesobola ttereera nga bataddeko Mayiga. Tesobola ttereera nga bataddeko Mpuuga. Tesobola ttereera kubanga bali bonna bayina mentalite za Museveni. Okitegedde? Olutalo lwe tuyina wano tuli mu kulwanisa sisitimu. Entalo za njawulo. Museveni naye ayagala kuvaako kuteekako babe. Nti ffe tulwana kukyusa buyinza bwaffe kudda mu mikono gy'abannansi ne Museveni alwana kukyusa buyinza kubuzza mu mikono gy'abantu be. Lwe lutalo lwe tulwana. Naye bonna beetaaga kye bayita drawing board oba chess board. Kwe bazanyira, bonna bazanyira ku bantu, kuffe. Kati ffe bwe tugaana, kifuuka dangerous nnyo eri bo, era ffe tuba tukifunamu. Abasajja nagambye baagala kwewamba, nakubuulidde, nakoze vidiyo eri emabega, ne njogera kwereru. Olunaku lwajjo, genda ku Facebook yange, live nagikoze. Okategedde, Museveni, sawa zino atusiba katambaala, yeefuula akyalina amaanyi. Fe tutandika olowooza nti Museveni akyaliwo, wuuyo yeefuula akyalina amaanyi waatema ekitooke, buli wagenda agezaako okulaga nti alina amaanyi, atambuza amaanyi, kutwebasa. Bamale okutwebasa bo bakole obuntu bwabwe. Eri beesige okubeera mu kkomera. Akabadi kakyatambula, tekannaggwa. Erweru wali bakugambye erweru yeekyanze. Ona tweetinze mbwerweru ya wakwatibwa. Mpuliriza bulungi, Eva omuzannyo gwabwe baguzannyira mu magye. Tuyina kubeera bagezi nnyo era tuyina obbagamba nti buli muntu avaayo nga tali mabega wa bannayuganda n'ayagala okubadda mu maaso oyo Museveni. Ekyo nkikubuulira. Mubeere ready, tuyina we tulaga aweetaaga okulowooza ennyo, aweetaaga okulowooleza ddala ennyo. Kubanga social media eno giraba. Omusajja ya planting abantu be bali muno basirise bati. Boogera messages enkyukakyuka. Bateekawo entalo ogenda olaba balwanagana n'abantu aboogera ebyaddala. Waliwo olutalo. Mwe muwoza bakomuledi temulwana. Kankubuulireko. Ogenda laba abantu abakusurprisinga. Naye tobeera surprised. Ekirungi ekiriwo Museveni takyalina kabadi konna kasobola kukola, kasobola mwagaza bannayuganda. Abyonoonyi. Ne gwa paradise okwagala obuyinza. Naye talina kabadi kasobola kukola, kasobola mwagaza bannayuganda. Ensi ekimanyi mwonoonyi. Okitegedde? Bano abasajja bano abameruka obumerusi. Olina ayizukira oli ogenda laba akuba abeeri ate bw'omubuuza ku byakalulu nti ate ebyakalulu ebyo tebikola. Busimanyi mukutegeka essuuti mugonole essuuti gye munaayambaza Museveni empya. Abo abantu abamerukira ku YouTube bakimanyi nti bano abaliwo bonna tubeexposinze. Beetaagayo abantu abanaalinnya buleki ku bantu. Ba MP bonna twabakuba. Osegedde, ba politician bonna baligambye abantu mukakkane katusoke tuteese wano bonna twabakuba. Kati Museveni azimba abalala. Naye azimbira nnyo muffe. Ako kankakubuulire. Era buli ajjajja ayogera bigambo byaffe. Jukira Museveni nagambye takyafaayo ku kumuvuma. Oba mumuvumye oba temumuvumye ye tebimukwatako ekikulu yasigadde pulogulaamu ze zigenda mu maaso. Ebigambo nga bino buli lw'obiwulira okuva mu bantu ab'enjawulo bitwale nga bya mugaso nnyo era osooka otuule wansi wekka ofumiitirize lwaki omuntu ono ayogedde ebigambo nga bino era ddala ebigambo bino omuntu byayogedde bigendera ku mboozi ng'eno omuntu ono gy'ataddewo kubanga ffenna omusajja ono twamulaba olutali lwa leero obutali jjo wabula nga yakajja ku intaneti yatandika mpola ng'asosonkereza mwami Museveni era nga bwenze nga mbakolera obutambi ng'omusajja ono alaga nti yeetale ku ludda lwa mwami Museveni era ng'alaga nti mwami Museveni y'omu ku bantu abasinze okuba ababi abakyamu ennyo mu ggwanga Uganda era mbw'ono ekyamuleeta kuzikiriza n'okubeera ng'asaanyaawo obulamu bw'abantu. Kaakati omusumba ono ebigambo azze abyogerera nze mbikola mu butambi obw'enjawulo. Kaakati nno mpaka omusajja lwatubuusizza n'agamba nti omusajja ono wadde ayogera ebigambo bino ono tabangako omu ku ffe era ono y'omu ku sayidi ate eya mwami Museveni enyigiriza abantu kubanga omusajja agamba nti abalala bonna abaaliwo twamala okubakuba ntubateeka ku ttaka kaakati okusalawo azimbe emiti emito oba oliawo eginaggumeza ekibira. Kati mu mbeera eno
omusajja amanyiddwa nga Mathias Mpuuga ono nga omunyendo mukungwe era mu mbeera y'emu tumutwala nti nsoli mewedde emirimu okusinziira ku byakola n'ebigenda mu maaso mu ggwanga Uganda mu nsi yaffe. Omusajja ono byalabako naye kakati ono yavayo n'akola ogusinde ogugwe wabula mu kukola ekisinde ekikye waliwo ate ekisinde ekyasooka bano nga bakirimu bangi kati ekisinde ekyo ate kyekyasasise ekyabaddemu ne ba Joseph Kabuleta kakati bano ne baga nti fe ekisinde tukivuddemu kubanga tumaze okulaba ng'abasajja bano ebigendererwa byabwe byakubeera nga basaka busasi ssente ewa Mwami Museveni ate okusaanyaawo opposition gye tulinawo emu mu ggwanga Uganda. Kati abasajja ba Joseph Kabuleta ekisinde kino bakivaamu omusajja ono Mathias Mpuuga ne munne Abedi Bwanika ne bamukakuba mabikke ne basala okukola akasinde akatono akayawukana ku kiri ekinene kye baali bakoze ekya Hole Alliance. Kakati bano ne basala ne bakola ekisinde ekimanyiddwa nga DA. Kakati DA wa DP Alliance tewali amanyi wa Democratic Alliance tewali amanyi. Kakati akasinde kano omukyala Honorable Betty Namboze atubikulidde ebyamaggwe. Jukira nti ono y'omu kubasookera ddala okubeera nga bakwatibwa n'omusajja amanyiddwa nga Mayiga ne basibibwa ne Sseggona akali amaggwa ku nsonga ezeekuusa ku gavumenti ya Mwami Museveni ne babaggalira. Bano bonna bwe babaggalira kigambibwa nti omusajja ono Mathias Mpuuga oba omusajja ono amanyiddwa nga Mayiga ye yatwalibwa sipeesho yekka mu kasenga akakete yatwalibwa mu kkomera era ono yayimbulwa mangu nnyo ku bana abalala. Kakati nno n'Empuuga ne bajja bakwatagana ne bafuuka ba mukwano nnyo. Kakati omukyala Honorable Betty Namboze fe yatubikulidde dde ebyama n'atugamba nti Mpuuga oyo gwe mulaba musota oguwedde emirimu ate gwandibaddeko omusota naye guno gulumira emabega ne maaso gye bayita kirumira mpuyi bbiri era ono kyova olaba alya mu lulime n'alya ne mu luzise alya ewa Mwami Museveni n'alya ne ssente eziri mu opposition. Kakati nno fe twamugwamu dda oba oliawo ne tumufumbula ne mu NUP oba Deputy President yabufiirwa oba Lead of Opposition yabufiirwa. Kakati bino byonna mu kugenda mu maaso abasajja bano ne bakwatibwa obusungu ne banyiiga kwekkola bino ebyokubeera nga balemesa Mwami Kyagulanyi. Kati wulira ebigambo Honorable Betty Namboze bakireke Mukono Municipality yaleese ensonga zino tuziwulire zennyini buloko bagivuddemu. Juuzi awo bakoze omukago gwe bayita Hole Alliance nga balimu ne Kabuleta Hole Alliance kati baguleseewo ne bagubbako ekigambo Alliance. Bakoze bwe bati DP buloko ku DP babyeko ekigambo Democratic Party babyeko Democratic ne bagenda ku Hole Alliance ne babbako Alliance ne bakola DP Alliance. Omu kubali mukago ye president wa SDP Mabiki ne Secretary General Mwami Lubowa. Kyokka bano wadde ba president be SDP ate baali mu nuupu nga basaba kaadi ewa Kyagulanyi bw'ataagibawa ne beesimbawo nga ba independent. Ovanga ku musajja alina political party nga ye president general waayo ate ne yeesimbawo nga independent. Okiwulidde tuvudde awo ono Mabiki ebyobufuzi bye yali akoze ebyamaanyi yabikola na Nasa nene Nasa Sebagala gye yamalira eyali munnabyabufuzi omulungi abo ba Mabiki bye bamukozesa buli muntu yenna amanyi nti byasaanyawo munnabyabufuzi gwe bayita ani Nasa Sebagala. Kakati omulala ani Bwanika ali mu parliament ku kaadi ya NUP yakesimbawo kuba president emirundi 3 kyokka ate ye mu parliament aliyo ku kaadi ya NUP naye ate ye president wa PDP. Kakati ate wuno agenze mu DA obabuuza nti bakulu oba mwe muli balungi lwaki ate Mpuuga akola kibiina kipya lwaki temuleeta SDP ne mutambuzeeyo byonna byovunaana nuupu okukola gwe lwaki tewabikola mu SDP. Era lwaki toleeta bulesi lwaki Mpuuga teyagenze ne yeegatta ku SDP ey'Amabiki oba lwaki teyeegase ku PDP. Ebiseera ebisinga nzize nkugamba nti akuddira mu luyimba taluwoomesa kyova olaba nga waliwo abantu abamu aboogera ebigambo ng'ebyo nennemererwa okubaako kye nnyongerako nga ndaba ensonga
oli amaze okubeera nga azisiringa. Kaakati nno mu mbeera eno nga Yosefu Mayanja oba muyite Jose Chameleone ng'akyali ku kitanda akyapookya n'ekirwadde, wabula ng'abamu bagamba nti omusajja ono tabangako mulwadde yadde n'akamu n'akatono, okuggyako omukyala yali amubanja ye yamuleetera omusajja ono okusala amagezi agawakayima yeetwale butereevu mu ddwaliro bamugwe ekitanda, kubanga mbono yali abanjibwa omuliri gw'ensimbi ogukwata eyo mu bukadde obusoba mu 6. Kaakati ng'omuliri gw'ensimbi omusajja ono nga tagulabako. Kaakati nno yasalawo kimu kudduka mu ddwaliro okwekweka yeesuula eyo kasa yamanya nti nkuba kyeyo amaze okutonya mu ggwanga. Omusajja kye yakola n'agenda mu ddwaliro ne yeefuula ali obubi, era omukyalo ono Zawadi yagenda okutuuka mu ggwanga Uganda ng'omusajja bamulaga taasolo taasibewo yali ku mimwa, era n'akasimbe ke yali ambanja ak'obukadde obukwata eyo mu 6 yasalawo kusirika busirisi, kubanga yalaba ng'omusajja yandibanga ali mu mbeera mbi. Wabula ate mutabani we amanyiddwa nga Aba ono yavaayo n'ategeeza ensi n'agamba nti ekitawanya taata we si bulwadde bulala bwonna, wabula obulwadde obumutawaanya bwakozesa biragalalagala. Aba agamba nti kitaawe ye muyimbi y'omu ku bannayuganda abakyasinze okukozesa ebiragalalagala eby'amaanyi ennyo, omuli enjaga, omuli sigala, omuli okutamira n'okunywa omwenge ogw'ejjenjero ogutaliiko kkomo. Kakati ng'omwana agamba nti ye anenya bajjajjabe abaakuza kitaawe bwe bati nga tebasobola na kuva yadde olunaku olumu okumugambako nti kyokola tekiriiyo, kyokola kibi, abaana bo banaakulaba batya ng'oli mu mbeera eno ey'ebiragalalagala. Kale nno omusajja ono ekimutawaanya biragalalagala mutabani we yennyini gwe yazaala mu ntumbwe ze yeyavaayo n'akakasa ensi eno n'atutegeeza nti temweraliikirira oyo musajja drug addict alina kubeera nga atwalibwa butwalibwa bwe baddaabiririza abantu abakubiddwa ebiragalalagala bamuddaabirize mu rehabilitation center, naye watali ekyo oyo kitange embeera ye ngimanye tajja kubeera nga aterera. Kaakati bino byonna nga bigenda mu maaso, jjukira waliwo omusajja eyali amanyiddwa nga Kalamagi, era kigamba nti Chameleone ono baakwata omuliro ne bookoleza omusajja ono ne bamwokya n'asirika mpaka kuggwaawo, era abasajja bonna abaali mu lukwe luno baasalawo ne beebuzaabuza, era n'abaali bali ku musango gw'omusajja ono okwokya Kalamagi baatuuka ne bagunzika mu kasero, era nga Chameleone talina kyakoleddwako. Wabula ono omusajja aleese bwina agamba nti Chameleone oba oyagala oba tuyagala, kaakati omusajja ono bwe wamukolezaako omuliro ekibi kyekikulumiriza kyekikuleetedde bino byonna, olina okuvaayo ne weetonda n'ogenda ne ku malaalo g'omusajja ono n'okuba amaviivi, naye watali ekyo okyabonaabona nnyo nga embwa enjeru oba oliawo. Ebigambo bino katubiwulire tubirabe n'obbiraba, kubanga omusajja abikudde byamaggwe. Miliyoni yayokya Kalamagi. Ekintu kya Kalamagi kye kikola Chameleone yamwokya mu bintu bya kusaaga, era ekintu kya Kalamagi kye kyayonoona amaka ga Chameleone paka kati ate tegaliddawo. Era njagala okwebaza omwana wa Chameleone, uyu omwana ebigambo byayogedde byonna bituufu, ate n'omwana mutuufu. Nkugade gende wa Chameleone bwe yayokera Kalamagi awaka wakutte enkonge, tayirozi zimezeemu omuddo, agaali amaka amatiribona, temukyalimu muntu. Yayokya Kalamagi mu bintu by'okusaaga, mu by'okweragalaga, namuyira amafuta n'amwokya ng'omwana azze kubanja. Yali abaguza engoye ng'omwana atambuza engoye ng'agenda mu wino n'anoonya emivumba gi first class. Ajja waka ne yasangawo Chameleone mu kujja mu kutunda mu kuzibalekera teyamulekaawo, naye amajja okujja okubanja amusanga ne bannaawe ebyo byegundi ajja ayita maamaani babi gundi maamaani oyo mwana makosi biki nange nga Chameleone amubuuza ate gwani agamba ko muvubuka nze mbadde njagala maama gundi oyo alina gundi ebyange namugamba namulekedde engoye. Kati Chameleone n'alaba ngo ono amuswaza mu banne nti omukyala agula engoye ezitambuzibwa, kati nayagala okukifuula ekyokusaaga bw'ati. Yali anywa kisigala kino ng'ekya Sudiiro, ne bamuyira amafuta awo ng'ebyokusaaga, n'amukasukira ati ekigundi ekyo ekisigala nekimukwata. Kalamagi teyalwana, bw'olaba ng'akutta omuliro teyalwana, n'asereka bwe n'atunulira Chameleone ng'akaaba bw'ati.
nga Kalamagi akaaba ne bamuzikiza ne bakola batya ne bakola ningo omwana yenna ayidde Chameleone n'akubira Osiwe Kajjansi ne bakola bi statement ayo n'awaayo omusimbi omuyitirivu Kalamagi n'atwalibwa n'attibwa nga bwawona bijja kuba birala Kalamagi n'attibwa eyo first hand information. Kaakati nno ebigambo byebyo birungi si birungi. Dr. Jose Chameleone wa Joseph Mayanja oyo ng'akyali mu ddwaliro eri e Nakasero kaakati nno naye ng'akigambibwa mbu agenza akuba ku matu era omusajja ono okusinziira ku bamuli okumpi abamu baga nti omusajja mulamu tekawedde emirimu. Abasajja bagamba mbu ne mundu omu baali bakatuukayo mbu baalinga bazannya na matatu. Kaakati kwe kutiisa omusajja amalidwa nga Bobi Wine okugendayo okubalaba kubanga ono alabisa bulabisa taliiko ebyo mbu ate kakati ono mukwano gwange ate kakati twazirunda ffenna ate twakubanga ffenna ebidongo bw'atuukayo nga tuli mulwadde era bw'avaayo n'ategeeza ensi nti awo omusajja tumusanze mulamu nga balina kumata tubazannya lwakwefuula mulwadde. Kati bino byonna nga bigenda mu maaso tulina okujjukira bakomuredi ab'enjawulo abazze nga bakwatibwa abazze nga bawambibwa abazze nga basibwa makomera ag'enjawulo era kuno kwe kuliko ne Madubala ono nga komuredi munnaffe ampuliriza kigamba nti omusajja ono yakwatibwa mu bitundu eyo eby'Entebbe era ono n'atwalibwa ng'avunaanibwa omusango mbu ogw'okuvuma Mwami Museveni ne mutabani we ne famire ya Mwami Museveni. Wabulanga ekisinga okubeera nga kikwasa ennaku omusajja ono yalabwako lwe yaleetebwa mu kkooti mbu nga baamukuulamu amannyo. Kyannaku nnyo tubeera tubyogera enkya n'eggulu nti abasajja bano batulugunya bannayuganda enkya n'eggulu. Wabulanga omusajja ono yaleetebwako yatwalibwa ku limandi ng'okuva olwo taddangamu kubeera nga aweebwa beyiro. Kyokka nga guno omusango gwaliko si gwa naggomola. Omusango nga guno gukkirizibwa omuntu ng'ono okuweebwa beyiro era Madubala mwenna mumanyi omusajja yateekanga engatto mu kifuba oba mu bulago olwo n'agenda ng'akola ogw'obutembeeyi. Kaakati ono abasajja baamukwata dda abasajja baamuwamba dda musajja wattu baamusibireyo ekigo takkirizibwa kubeera nga aweebwa beyiro yeeyimirirwe. Kaakati ali mu kolokoonyo era ng'ekimuvunaanibwa kubeera mbu yavuma Museveni mbu ne mukyala we ne famire ye mbu yabayisangamu amaaso. Kyokka nga kyannaku nnyo abantu bangi abazze nga bawemula abantu ab'enjawulo omuli ne Ssaabasajja Kabaka naye ng'abantu bano tebakwatibwa nga kweyadde eddakiika n'emu. Teri yali abakuteko kugamba nti oba abasibe oba abakola ekigambo kyonna oba batulugunye naye nga be bamu kubasinga okubeera nga oba oliawo bavuma abantu bannayuganda ab'enjawulo ku mitendera gya buli kala. Mwenna mulaba omusajja ono amayidwa nga kyuma kya Sani amayidwa nga full figure omukyalo ono n'omusajja oli RCC deputy RCC erinnya ndyerabira oba ye kisa kya Mukama ate kubanga ekisa kya Mukama kati omusajja oyo be bamu kokyasiza okuvuma bannayuganda n'abantu abanene. Ono yavumako ne Mwami Museveni naye kikwasa ennaku ono terina muya mukwatako yadde full figure ogamba nti basibwe yadde eddakiika ne muwulira ebigambo bino oba oliawo omusajja ono anaafuna obwenkanya. Musizaako Munnayuganda yenna mpuliriza omukulu oyo bamuyita Madubala mwenna mumanyi bulungi yakwatibwa mbu ng'avuma mukulu Museveni ne mutabani we Muhoozi Kainerugaba era n'atwalibwa mu kkooti ey'Entebbe. Yajja mu kkooti ng'amannyo bagakudde ng'ali mu bulumi obw'ekitalo. Agenda myezi 3 ng'ali mu prison ey'Ekigo. Ntegezeddwako nti tali bulungi era olumbe lumuluma sinakindi n'okubanga simulamu. Naye njagala okubategeeza tuzze tulaba abantu bangi ku social media abavuma w'ekitiibwa Kyagulanyi Robert Sentamu nga ba NRM abamu nga baabawa n'ebifo bamajambere ka muntu bavumye Bobi Wine ebbanga lyonna kati ba RDC walobano wa Kisa Kyamaliya ba Jennifer Full Figure ba Abitex banji timu kweziri ku social media zimuvuma ne zivuma ne famire ye ne bamulengeza buli kimu naye tewali gwe baali bakutte. Madubala right now tewali musango mu kkooti y'amateeka ogw'okuvuma ogutaweebwa beyiro. Lwaki taweebwa beyiro? Lwaki Madubala mumutaddeko embeera ey'amaanyi eyo? Era bigambo kinnya eby'amaanyi bye mutoogera nga mukulu Museveni naye atera okulengeza abantu. Mu kino tetugenda kukoowa kubanja ddembe lya Madubala.
tetugenda koowa kubanja bwenkanya okulaba nti bannayuganda bwe baogera ku bintu ebibaluma mu ggwanga mubateekako nti bavuma bavoola. Madubala ne ttiimu n'abalala bali mu makomera abavundirayo beetaaga obwenkanya. Kyova olaba tetugenda kusirika, tugenda kukyo. Kati nno munnange twongere okusabira bakkomuledi bannaffe abali mu makomera, kubanga munnange tomanya olwali ayinza okuba nga ye ate ng'olw'enkya lulwo, kubanga ffenna tukimanyi nti mu Uganda tewali ali seefu, oba oyagala oba toyagala. N'oyo alowooza nti ali bulungi ojja kukiwulira, essaawa ejja kutuuka olunaku lwe lulikyanga lulwo lwakubeera ng'okigwako naawe ojja kukigwako, kubanga bangi tubalabye abalowooza nti nze mpagira NRM, nze mpagira regimu, naye ng'essaawa bw'etuuka na bano bonna bakwatibwa ne baggalirwa. Ekyokulabirako ye si papa, ebbanga lyamaze mu kkomera. Ono oyinza okugamba twagerangako mwami Museveni era tabeerangako na mmundu ng'agenda akuba n'amasasi mu bantu. Ono n'alaga nti w'amaanyi nnyo, naye nga wenjogerera ono ali luzira. Twalabako abasajja nga bakitatta nga batwalibwa mu makomera, ne bavaayo ne batwalibwa mu kkooti z'amagye ne batema emiranga, ne bafukamira ku ttaka ne beegayirira, taata tusaba otutaase, tusaba otusonyiwe, nze kitatta, nina obulwadde bwa kino, nina obulwadde bwa kiri, nga kitatta akaaba, nga toyinza kugamba nti y'omu ku batuluguja bannayuganda omwali n'abaana abato. Omusajja bantu nga Jeno Kale Kayihura ono yatwalibwako mu kkomera n'asimbibwa mu kkooti ey'amagye emisango, naye mukwano gwange mpuliriza n'atandika okubeera nga abitebya. Mujjukira omusajja Sejjusa yatwalibwako mu kkomera naye n'avaayo n'abitebya. Essaawa zino Dr. Kano Kiza Besigye Kifeefe ali mu kkomera ne guno gwaka ne Christmas yagenda okugirira. Kaakati nno gwe oyinza okubeera eyo ng'olowooza nti oli wa NRM nnyo etokwatibwako bwe twogera ku bantu ba comrades ba Madubala n'oseka busesi, naye ng'olwaleero luwaabwe enkya lwandiba olulwo. Kati omusajja ono kyavudde avaayo n'akugamba nti oyinza okuba olina emmundu olunaku olwaleero, naye ng'enkya tojja kuba na mmundu eno ekuwagaawaga, ekuleetera okubeera ng'ogikuba mu bantu n'okubeera ng'obonyaabonya abantu n'okwatulugunya olw'okuba olina obuyinza. Sooka owulire omusajja ono akonyeku katono nnyo ku kigambo ky'emmundu ate nkomewo. Omuntu yenna ng'olina emmundu mu mukono gwo kikugwanira okujjukira ebintu bino wammanga. Emmundu togenda kubeera nayo obulamu bwonna. Ekiseera kigenda tuuka ekitongole ky'okulya kikusiime kikusiibuluddeyo mu bantu b'olina okuwangaaliramu. Bw'oliba ogenda togenda genda na mmundu. Abantu bano engeri gy'obayisaamu leero egenda kusalawo kinene ku ngeri gye bagenda okukuyisaamu n'okukwanirizamu ng'ogenze gye bali. Tuli mu mulembe ogulimu kamera. Kigenda kuwulikika kitya ng'abaana bo bagenze ku ssomero okusoma ne basangayo abaana be wattira kitaabwe. Kirowoozeeko. Abaana bano bajja kwagala okukola revenge era tojja kuba seefu. Abaana bo jja bajja mu ssomero batwale ewalala. Kinaakuyisa kitya ng'olina gy'ogenze ku buko ng'ogenda kwanjulwa. Byebyo kaakati nno bw'oba okyazannya ng'okyalisa ebijanjalo empiso olunaku olwaleero, ampuliriza nakugambye nti olwaleero lwa musajja komuledi munnaffe, naye enkya lulwo. Kaakati nno oyinza okuba nga leero oseka naye ne weerabira nti enkya biyinza okukalira ku matama n'obeera nga ebigambo tokyasobola kubeera nga oseka. Oba oli awo eno ensi bwetu bwe yakolebwa, bano ba NRM balinga mukwano gwange embizzi balya n'abaana baabwe. Kaakati nno omubaka amanyiddwa nga Ponsiano ono yavuddeyo ku bantu b'e Busujju n'alaba nga ekibasaana ekibagwanira kubeera nga baweebwa kintu kimu, bidomola. Ono nga yeerabidde nti ebidomola muntu yenna asobola okwegulira ekidomola, omuntu yenna asobola okwegulira ekidomola, wabula ekisinga okubeera nga kikulu ku bantu nga bano ab'e Busujju kwe kubeera ng'omubaka ng'ono ateekawo enteekateeka n'okubeera ng'ateeka bakama be ku nninga basobole okubeera nga baddira abantu bano babasimire enzizi ez'emidumu ez'amazzi agatukula, babaweereze nayikondo, basobole okubeera nga banywa amazzi nga tebanywa na nte, kubanga abantu b'e Busujju bano embeera zaabwe tuzimanyi nti banywa mazzi ga bidiba, tebalina amazzi gali awo malongoofu, nti mazzi aba oli awo ga National Water and Sewerage Corporation, tebalina mazzi ga midumu, tebalina nsulo, ng'amazzi ge banywa wamu n'ente. Kati omubaka waabwe yagenza okutunatunamu n'alaba nga abantu bano ekibasaanidde kubeera nga bawa ebidomola babeere nga basobola okubeera nga basena amazzi ge gamu n'ente ze ganywako, olwo nabo obulamu butambule nga bugenda mu maaso. Kaakati nno omusajja ono Ponsiano, oba ye Ponsiano Kabeera oba ye Ponsiano ani, naye nga ye w'e-Busujju Donald, kaakati omusajja bamwambalidde mu mbeera enkambwe, naye nga bamwambalidde oba oli awo batuufu nnyo. Tosobola kubeera ng'owa omuntu essuwaani ng'okimanyi nti asula njala asiiba n'olema okumuwa emmere, kaakati ate essuwaani aba anaaziriirako. Kati wulira ebigambo bino ate mukwano gwange ombulire ebigenda mu maaso
ogenda kubeera ng'ogenda mu komenti ombuulire omubaka ono gyabadde kituufu okuwa abantu be ebidomola than okubeera nga abanyiyiza amazzi amalungi amazzi agatukula. Omubaka Pontian Kabeera yagenze okulaba abantu ab'Ebusujju constituency nga kye basinga okuba nga tebalina by'ebidomola era n'abafunira ebidomola bagende nga basena amazzi mu nzizi enkyafu. Mfo ky'okubagamba nti mune bwe natuuka mu parliament nja kuleeta ekirowoozo nti nga Busujju constituency tetulina amazzi ga midumu gasobola kutuuka abantu mu nnyumba ne bava mu kugenda ng'okunywa ng'amazzi g'ente, ogenda ng'okunywa ng'amazzi agatali treated, amazzi agabeeramu n'ebikere. Kyeyabye kisobola omuweesa akalulu kwongera kulaga bannabusujju nti mwe mugwanidde okusigala nga musena amazzi mu nzizi ensime eziriko enkonge ng'olina kusendayo lukonge oluvannyuma olyoka ofuna amazzi. Ndowooza olabye bannabyabufuzi. Era n'ateekako n'akagambo nti donated by yabibawaddemu abaava ab'Ebusujju abalina okubeera aba forever and ever nga buli wanaabanga ayagala okufuna akalulu alina bambi okubawanga ebidomola mugende musena amazzi. Eyo gwe bayita munnabyabufuzi. Manipulation of mind control, akusanyusaako kakiseera bwe kati. Njagala ombuulire ono omubaka bw'atasobola kukkiriza biteekateeka biyitawo nga bamugambye tugenda kukuwa obukaddaana kuba agenda kubweyambisa era okuddamu obbagulira ebidomola ebirala, okuwaayo ssente ku kyaki, okuwaayo ssente ku muzikiti bagizimbe, okugenda mu butale bw'amakanisa obusondebwa bbiri omulundi gumu, emitwalo 4 omulundi gumu nga tewali amuvuganya omubaka bamukubire mu ngalo. Ogenda kulumba okuziika okuwaayo amabuga amangi nti awo omubaka aziise okulenta tenti ku nnyimbe nti awo omubaka waffe atubeereddewo n'atuleetera tenti n'ekulumbe. Eyo gwe bayita munnabyabufuzi omutuufu. Bino bye tusiba tubagamba nti omuntu yenna ayagala eggwanga ly'okutambula tosobola kuŋŋamba nti ozze kunsaba kalulu onkiikirire n'omutwe gwange guno ogutegeera nti naye nze okukukwasa akalulu kange n'okwesigisa akalulu kange obeeko n'ebyamagezi by'ogenda okuteesa gw'ate osobola kumpa kintu kya busiru kisembayo kungulira na kidomola. Okwo tekuba kummanyiira. Because nze mukamaawo nze ngenda okukwasa obuyinza ogenda otandika okunteeza kati onaatuusa otya ebirowoozo byange ebisukka ku kidomola. Obusajja buyina engeri gye bumanyiramu abantu bannange. Yoyo munnabyabufuzi tasobola kubeerako na kintu kyagenda kuteesa ky'amagezi. Buli ekinajjanga nga kinyigiza munnayuganda ajja kiyisaawo kubanga alina okukusanga mu mbeera embi ekutuusa ku sseeri kuweesa ekidomola. Kale otubanga tukyali mu nsi abantu gye bakwata n'ebidomola ne bagenda ku luzzi ne basena amazzi nga lwona awantu gye batakozesa bidomola nga bamanyi ebyo ebintu bijjiramu langi. Tewaliwo kintu kirala, amazzi gabeera mu nnyumba, ekinaabiro mubaamu amazzi, we booleza ebintu waliwo amazzi, buli wantu waliwo amazzi n'ag'okunywa gabasanga mu nnyumba. Ffe tukyalina n'omulembe ogwo gw'ogenda okusenera amazzi mu bidomola. Kati nno munnange ebigambo byebyo wabula nkusaba mukwano gwange mpuliriza omusajja omulongo wassa omuzeeyi wassa omuluutansozi ekyo mbeera nkikugamba enkya n'eggulu nga nkiddiŋŋana nti omusajja ono ayambye bannayuganda bangi nnyo abali mu Uganda ku ssaabo abali ebweru wa Uganda. Tosirikira kizibu kyonna ekya buli kkala nga kikutuuseeko. Noonya omusajja ono ye nnamba emu bagenda okubeera nga bakuyamba okuvuunusa embeera ekalubye. Kati gwali e Bulaaya atajja kwanguyiza nnyo kubanga ebyo byangu nnyo akosa bukozesa mpewo ebigambo ne bitereera. Bubanga empapula zaakubula, promotion zaagaana ku mulimu, onoonya visa yabula, abasajja gw'oli n'olutwe, omukazi gw'oli n'olutwe, tosingirikira kizibu ekyo koona ku muzeeyi waswa omulongo waswa omuluutansozi ebisigala ajja kubeera ng'abikumalira. Kaakati nno omusajja agambye tugenda kulaba abasajja abaavumanga omusajja amanyiddwa nga pulezidenti wa DP Norbert Mao very soon nga bamwegasseeko. Ono omusajja agamba nti Mathias Mpuuga ekkubo lyayolekedde tewaliwo okubuuza ddakiika n'emu naye bagenda mukuba embaga eriko ne kadaali n'ebidala bigwe nga Mwami Museveni agenda okugimukuba ayingire NRM officially kubanga omusajja agamba nti obubonero bwonna bulaga n'amakubo Mpuuga gakutte galaga nti omwaka ogujja mu kulonda gundi ejja bw'abanga Mwami Museveni azzeemu n'abba akalulu ne yeeremeza mu ntebe y'abannayuganda ayinza omuwa obwa minisita wadde nga kino kiyinza obutasoboka Mwami Museveni kudda mu ntebe kubanga ffenna tukimanyi nti ono talina buwagizi yadde n'akamu okujjako okukozesa eryanyi ly'emmundu nga lyanaakozesa nga bwe yakola ku luli. Olwo Bampuuga bajja kugenda bafuke ba minisita barandike okubeera nga batula wamu n'omusajja Norbert Mao babeere nga naye bamukuba embaga empete wedde emirimu. Bigambo bye bino. Essaawa yonna tugenda kulaba Mpuuga
nga yeegasse ku mujja we Nobert Mao mu bufumbo gye yamusooka okugenda. Essaawa yonna Mpuuga tumulaba mu NRM mu butongole yagiyingira dda ne mu butongole ate makkubo limutuusaayo kusayininga kiwandiiko mu buki mu butongole mugawise mukakojo kennyini akamao ke yayitamu tusayinze endagaano ne NRM byokukyusa obukulembeze tulabe tugenda tususa kyo obukulembeze mu ddembe era kati ke musembedde wali yensonga entutte ali ludda wakati aliwa kanone nali kuli akola ki lyakutte gyalaga naye bakulembeze b'NUP omukulembeze n'atasobola kufuna kyakuyiga ku Mpuuga pozi nga toliimu magezi fe okuva ku Mpuuga tetukyalina mukulembeze gwe twesiga yenna tujja bba kuba mu toki tujja bba bulira ebyokukola bwe bibalema tujja bba sabula tujja bba yisaamu eggaali naye nga ekibasabuza kiri ekintu kimu Mpuuga yekka.